Tusinzira Kampala Uganda mwebale kutugoberera kansulye muli bulungi nnyo mujye baleko Uganda ne lifestyle kutubera nga bulijjo Edgar Wycliffe sali yabera kameramani wange ate yakola kucho kuteka ifanani ebyo saako ne bannaffe Abadrose Construction bano babera ku nsonga za kuzimba bakuzimbira enju yo nebera sitede banonyeko ku 0788 chinana munyansa vumwe mchina mutano kantandikire ku finally omukulu MP wamwe okuva emitiana aba people power mukimanyi finally akirizidde okubanga akyalibwako ononga natakedegede ko mikono gye jagenzeyo okulina omukulu ghetto gladiator president wa people power yasobodde okubanga agenda yo erubaga mu hospital jukiro ono yakwatibwa emabega kawo then onakulwa lero ne speaker wa parliament omchara Rebecca Litwala Kadaga munanga agenzeyo nalambula embera zake mwali era na government agenda kubega shua parliament e covering bills ezedwa lyozo nezinaze tagisiza mukujja njaba kwa omukulu zake embera zake zamu amanyi olensonga tanso kubanga denguru ya atanso kubanga dengu kwa chentegeddeko agame nti omutego gukyamuluma ambulileko kumusawa nyonyola nti you know atacha na bunyi mazimobili rane ne Rebecca speaker agambye nti okusambira jamulabyemu zake needs more treatment a special treatment asobola okubanga asimatuka naye nga asobola okubanga denguru asobola okwogera asobola okunyumya ne banne naye nga sighting yesi nungi ekyabulabula muko n'obujanja byetaaga mukali awo lubaga hospital olenza okwebuza kiki ekyatusazaako kumutusa ku mugo gw'entaana zaako ono yayolebwa wali ebuswa bulongo mu mitiana bamukwata nga bavunana kugaba mmere ngaate gavumenti yagaana abagabira abantu emmere mu bumenyi bw'amateeka yuno yateekawo guidelines emmere mwe ina okuyita okusobola okuba ng'etuuka ku bantu ababagyetaaga so ono bambiye omu ku baali bavuddeyo okusobola okuba ng'atuusa kamere eri abantu be bambi ne bamulyawo over era ng'amaze almost week number ng'ali mu busibe era yambala ennaku nyingi nnyo nga tebamulabako ng'ali mu ddwaliro lya Iran Uganda Medical wali enaguru then finally oluvannyuma government emuliizinga teyamuliizinga yasooka n'emukwata n'emuweereza mu kkooti ennakawa ne bamugya ennakawa ne bamutwala emitiana bwe bamugya emitiana omulamuzi wa kkooti mutuufu ekisa kyamukwata n'alaba nga mutuufu embeera zaake mwe yali ng'alinga mayiti nga tebayinza kubaako omusango gwe bamusomera bwe batyo ne bagamba abaweereze be mu ddwaliro for special treatment era banamateeka ne ba you know abamukwata ne bawalirizibwa okuba nga bamuteeka bamuweereza ku ddwaliro eribaga hospital gyali mu kufunira obujanjabi currently so embeera egeza kugenda okuba nga ekyuka musobola okuba nga bambi mwebale kwongera mmusabira mwe nga bawagira people power nammwe bafanzi be.